bakwata mwawo.
What is this stuff?
Are you ready for that hit? Are you ready for this hit? Press conference on the let's start this person. Ladies and gentlemen, are you ready? All right, let's look on the screen. Ladies and gentlemen, let's look on the screen right now. Devoted and unwavering fans of the level that. DJ wait. Banange banamawulire tugenda kusaba ekintu kimu. Abayimbi bano temba interviewing asawa zino. Whether you're doing live television or not, no one is stepping up here. Bebayogera bye tugenda okukwata. Geteke resource. Tuli in agreement. Aha. Eteke eryokubiri oba oyina essimu yo ojja kuwanika Cindy versus Sheebah ku Instagram, ku Twitter, wonna. Yes. Otaginga Victoria University panga be bategesi n'oteekako ne Yolo Festival because kye kivulu. Hey. Otaginga omuyimbi owasaidiyo owange n'owange Kabaka Nakui Kabaka Nakui Kabaka Nakui. Ekibuuzo namba emu, kibuuzo namba ki? Okibuuzo ani kufenna? Linda. Kibuuzo let's go. Let's go, everybody. Level that. Let's start this. What about this? Let's bring the house to order, guys, yeah? Banaba ulire bangambye. Camera bambi ziri ze tulabe mabega. Ze ziri live. Ziri camera ziri live ku TV. So tetugenda okukola, yeah? Tugenda ke mabega waabwe katini. Oba basembeleko maaso katini. Musembeleko maaso wabaddeko mabega. Let's do this in 1 minute. Let's do this. Efana jibino tubyetaaga. Efana tubyetaaga. All right. Tuganya okukiriziganya. Badde sawa tukuuma obuntu bulamu. Wano tewali wakabi, tewali atali wakabi. Fenna tuli bakabi. Mulo. Hey. Straight up. So musembeleko mu maaso, bali basembeleko emabega. Kale tusembere wane mabega. Basembere mabega, Straight up. Sembere mabega katini.
Tusembeleke mabega. Banamawulire. Kristo munyambaka awo. Banamawulire. Twayamba yamba tusembeleke mabega. Mwabatusibye. Bali live bagire. Tukolewo wano Jessica area bano kamera zirabike. We ready? Douglas. We ready. This is the ultimate showdown. We ready. President versus Vice President. Okay. Are you Kale. ready? Kale tutandise. Tuli ready? We ready, Douglas. We ready. Okay. Ladies and gentlemen. We ready. Thank you, DJ. Devoted Sheebah. Tuli ready? Zahara, Yes, Douglas Wanda. the lady I'm about to introduce to you. Please go ahead. Track record here is straight and clear. Kulira. Mukulembeze Mama teyeraga waliwo kyeyagamba nze sijja kulaga nyumba mbiyinga naye saagala bikola ki amanyi omuntu wa wansi akwata simu ki gwalina akasimu k'amapeesa soko kawanike tukole mukola ekiti ak'amapeesa watuuka ku stage asabula akola ki asabula tebamuyita kabaka kubanga yakyewa bwewi ddala ye ki Ladies and gentlemen, it is the king herself. Put some respect on her name. Ladies and gentlemen, are you ready for yet a mega introduction? Honorable Wamulaba, she actually needs no introduction anymore. Kambabulire, Mulimwamu Tukwala Bangai, they're blessed by God. Sheebah is a blessing by God. Mulimwamu Tukwala Bangai, wallet. Mulimwamu Tukwala Bangai, nga yakwatibwako amanyi ga Katonda. Wanamuwala Sheebah is the brand ambassador of Victoria University and so many other companies, by the way. Sheebah Karungi is an entrepreneur. Kusante yiyengetiye omukasi. Sheebah Karungi, yes, Kusante. Kusante say. Sheebah Karungi, yakula yako. Unata business. Sheebah Karungi is an award winner. Sheebah Karungi, the first female artist to own a record label in Uganda. Ladies and gentlemen, give it up for the queen herself, Sheebah. Let's go. What did that do? Kashitandika ebibuuzo. Sheebah. Kati komaawo amaanyi ogalabye. Amaanyi agawulidde. Okay. Zahara, tutandika press conference. Yes, sir. Ekibuuzo ekisooka Hey. kivudde wa Simon. Simon jangu. Come over. Jangu. Press conference yaabwe bulijjo. Beera wano. Yimirira wano. Come over. Energy! Kaya, come over. Njagala kuwulira maanyi nti energy! Come over. Bampita Simon munene w'omu kibuga nga kubukedde ekibuuzo kigenda wa Cindy Sheebah biki byogezako okutegeeza we are live on TV laba kagambo g'otaddaawo what identifies you ate nga
University kutegese eraga nti muganda wange tulina tetugezaako okwongera kubyenyigiriza. Butiitiizi bwaki? Empisa z'abagawa! Bitanga kibyalaga live on TV! Empisa z'abagawa! Nga talina abantu bangi abamwegomba. Obutiitiizi bwaki? Akazindaalo kagenda wa? Tumuuzizza! Tumuuzizza! Tumanya ati muddamu mwagala koya kwini. Kozesa kuno. Kati ye gwe kwini. Uli wane alina amwogerera gwe. Nenda ssebo. Abatuddemu ekibuuzo ekyo. Saimo, tetuli mu kanisa. Kwenda tuli mu kanisa. Tuli mu kanisa. Kuno twese balagako mwana. Oyagala ogende mu kanisa. Genda wali mu kanisa osabe. Twagala kuwulira kwini. Osagala. Twagala kwini. Mwatusala wadda. Kati bate etuusa. Sagala mwekwase. Mutanse kati osoma ebigambo byaffe. Olwagira nga musoma byayambadde. Olwagira nga mugamba lwaki otandeko kalibindi. Basajja mubadde ki? Twase wano ku lwa bato. Mwagisabe etuuse hit to hit. Twagala kuwulira kwini. Byonna obyogedde. Twagala ani? Twase kusoma. Muyimbi. Muyimbi gwe baagala. Kale tusirikire tuwulirize. Njagala mbuuze ekibuuzo kimu abali ku nsawo yange. Kuliko ekigambo ky'otasoma ku ssimu yo. Kuliko ekigambo nga bwe gusoose okukiraba. Mulo! Abasinze mutudde wano eno naye ebibi bye mutuddeko bingi naye muli ku nsawo. Muve ku nsawo muddeeyo ku bikolwa byammwe. Thank you. Wabale. Let's go. Buuza ekibuuzo ekyokubiri. Njagala okubuuza saidi yammwe Cindy owulikika otya kale olaba otya ng'ogenda kwaŋŋanga omuntu ng'emyaka 12 egiyise buli mwaka aleta hit to hit. Owulira otya kwegamba tusobola okuba nga tuli wano ku bato nga tuli mu kwekoza. Owulira otya ng'ogenda potolinga omuntu nga yenanyini maata e Uganda, yenanyini mayumba, yenanyini kunyirira, yapiyase wa Afrika. Owulira otya kwegamba njagala owulire empulira yo Cindy. Kwegamba owulira otya kubanga kino ndabanga opportunity. Award winner. Owulira otya? Awulidde. Tunaddamu. Okay, addamu. Nsaba kuddamu ekibuuzo kimu. Byonna byakola bye muli okwogerako akaseera kano nabikola dda. Banyo kumanya nabikola dda sikyetaaga kwewaana. Osegera sikyetaaga. Ekiri wano etwalwalero battle ya music. Njagala mujjukire. Tuli bayimbi si kyekyo. Wano ba wali wazimba amayumba akole ki? Ayogera azimbe abantu bajja bambuking azimbe ki? Azimbe amayumba. Naye leero twogera ku ki? Kintu kya music. Ate kati ekyo kyo talina wankwatirako. Osogera. That's it. So coming back to answer you. Ndi mukakkamu nnyo nga bw'okiwulira. Sirina pressure, sirina kintawaanya ndi wakabi nnyo. Thank you. Kakati omanye ebyaffe tebiggwaayo. Omanye omuntu gwe bayita kwini bakwini baboogerera bwogerezi babafumbirira bufumbirisi. Ekibuuzo kyange bw'oba wabikola dda n'ofunamu ki? Kubanga kati kiri simanyi lwaki takizeemu. Wisdom. Wangi. Nja kuddira. Soka sirise. Tofayo. Kakati tugenda kuba ne battle of the nation address. Yonna tugendera awo. Tutandikire ku side. Banange.
Balamusiza basebe n'omugo. Sheebah webuli. Sheebah webuli. Syndicate mbalamusiza namwe. Mwebale kujja. Shout out to Uganda. Thank you so much for loving music. Esinga obukulu byonna nze kyenyiza obbagamba njagaliza. Njagaliza. Nze ndi feminist man. Ono mukyala aludde nga tafuna attention eno. Muwadde attention gy'ayagala ba syndicate gye muli. Nammwe mbakomezaawo mwewulira mutya. Give it up for Sheebah! Cindy, Yes. twagenda ddi? Ansobedde. Sokoleke twagenda nga tetumanyi. Nange simanyi bakomezaawo leero. Omanyi obuzibu omuntu wamanyira nti buli kaseera alina okuyimba bamutegeera balowooza nange kye kimu. Osobera limbako kammaleyo just because Okuyimba buli kiseera budget Cindy ate togirina. nedda gundi labayo kanganyumiza ekituufu ekiriwo kuleero ekibaddewo olwaleero singa saabadde wano eno attention madamu tewali gifunye. You needed me for this to happen. Mukwano. You needed me for this to happen. No, honey. I'm the driver in this. And everybody knows what am I. Wolande. Ekikulu oyogera n'abantu abataano abali okuwagira. Banange muliwa! You're still talking to your fans, so I'm talking to mine. Fenatogera n'abawagizi baffe. Amaanyi tugalabira mu bantu si mu ŋŋambo. Osobola. Amaanyi gali mu bantu, not in words. Kituufu. Era ky'oba olaba emyaka 10 abantu bansapootinze nga baakwerabira. Baabo abataano. Be bamezezaawo emyaka 10 ne concerts 3 eziri successful. Munange zonna tuzigatte kubanga nakuba lugogo egatta show zonna. Wakakubeemu. Kati nze nakuba Africana emirundi 2 ne nkuba Serena emirundi 2. Bambi Serena. Wuliriza. Serena n'omwimbi gwe batamanyi akola ki? Akajjuza. Mukwano naawe genda wejjuzeewo. Ennaku 2. I dare you. Cindy genda ku Serena ennaku 2 ojjuzeewo. I dare you. Omukolo bwe gubeera ewaka Kasasiro avaayo yonna gy'abeera badda mu ddiiro. Naye omukolo bwe gugwa Kasasiro addayo. Nze mmaze temumalira budde Masanga Kololo. Yimira ku meza wage bwoti. Yimira ku meza. Atinde tukole bato kutambula.